okulambula kunyuma nnyo kuberamu okuyiga okumanya n'okutegeera ebyaliwo ebiriwo sinakindi ebiriberawo Yabukedde TV tuli mu programu yaffe eno eya Uganda Ekkula tutunuulira ebirungi Katonda bye wa Uganda okubeera Ekkula olw'okuba nno Katonda wa Uganda yaffe eno okubeera Ekkula nabe bunaayira kati beeyi wa mu Uganda okugirambula Munamuzi munange neyongera okukakasa ati nno nnaku olwaleero nga bulijjo tukuse ne programu yaffe Uganda Ekkula ebyobulambuzi nga bulijjo nga twongera okutegeeza tukuwa akawonvu n'akagga twabatuusaako ensibuko y'omugga Nile kati abalaba bannayuganda bannaffe n'ab'omu nsi ez'ebweru bazze olunaku olwaleero bakakase ddala balabe ddala kitwala gawano kyekyo tulina bannaffe okuva mu ggwanga lya Germany abazze nabo balabeko bazuulire ddala bamanye nti ddala y'ensibuko y'omugga Nile tuli wano ejjinja ne bannaffe bano abazungu n'abaddugavu twegatteko tulambule ffenna ne bannaffe bano olunaku olwaleero Ngaba kutegeza mukusoka nti nno oluvannyuma lw'okulaba ensibuko y'omugga Kiira wano ejjinja kati twegasiddwako bannaffe bano batuukire ddala balabe ddala ekituufu nti omugga Nile wano we gusibuka oba nedda ssebo gw'ovudde wa ssebo nze nviiridde Kampala nange bulijjo mpulira ababyogera nti tulina omugga Kiira guva wano waffe naye ningamba kantuukire ddala ku soosi abantu abano bavudde Germany ne bajja kukakasa nti kituufu wano speak we avumbula nange ningamba ka nzije ndabo omugga guno amanyago amanya sewo bampita Mr. Ijuka William bampita Abdallah Kintu Abdallah Kintu osinzira gwe nze nsinzira mmengo nga nina baganda bange bana aba Germany benze okubanga tulaba ku source of river Nile mbadde sisitwali nankobudde bwange nti kangende ku source of river Nile naye nkitwala nti gubadde nga mukisa gyendi kati saawa zino kubanga ndi ku River Nile mitu mbadde miteekamu nyoboga yavu nga sibifaako ndaba nga kikyamaanyi naye kati wentu sewa ndabira ddala nga kintu kiwoomu nnyo kyetaagisa bannayuganda bonna okubanga bajja balaba ebintu nga bino bwe biti basobole okubeera addressive mu bintu ebisinga byonna esebo singa owulira omuntu ng'akaayana kubanga waliwo amawanga agakaayana gagamba nti Nile asibuka waffe Nile asibuka waffe gwe muli okiwulote kati nga gwatuukiddewo ddala Well kati nganze ku ndowooza yange ndaba nti bali balayika baagala kubba kyabugagga kyaffe kubanga River Nile nibwo obwotunudde bulungi ngaoli muntu ategeera toyinza kulaba nti eva side ndala yonna okujjako Uganda yokka sebo amanya Abdallah Kintu Abdallah Kintu ye sebo kale sebo Ozi kati nga bw'olabanga tumaze okufuna muganda waffe eno okuva emmengo abavudde ebulenga tubalabye ate bw'otunako ku side wali ojja n'weesanga ngaera tulinako bannaffe bamagulu meeru nabo bali ku kintu kye kimu ku mulamwa gwe gumu gwe nsuubira nti nno nabo bazze ddala okukakasiza ddala kiki ddala kye tutwanise Nile oba ensibuko y'omugga Nile ab'ebifaananyi babikuba beeyagala bonna bali mu kweyagala okw'ekitalo ennyo olw'ensonga nti nno bawulira nga bulizi ti nno ensibuko y'omugga Nile mwana omuto amanyago nansiko dafin nansiko uli otya gyendi osomera wa Namugongo Girls oli mu kibiina kyakumeka kyomukaaga wasomako ku Nile iye wamusomako ki tino ki namusomako mbuno twawulira mbu sosi yayo ye Lake Victoria nenga tetekakasa nenga netuukiddeyo leero nkakasaiye kati oli kuka nyininyini iye ogambe manyani naseko dafin naseko tumira ku banno b'osoma nabe Namugongo tumira bakwano bange bonna Namulinda Hedrick mutumidde nnyo Nakato Pauline nina Kayobu Charity oyo mwana muto atugambye mu kibiina kya mukaaga naye asoma n'asoma olumala okusoma n'akirekaawo tamanya naye kati wa mukisa okuba nti nno naye yalaba ku Bukedde TV afunye chance okujja okulaba ensibuko y'omugga Nile era wano we tuli tutambula mpola mpola nga tutwala obudde bwaffe tumanyire ddala wa twawule amayengo ga Lake Victoria agoba ennyanja Nalubaale ate n'agakiira
mukasera kano kati omukulu ono antegeza avudde mu gwanga lya Misiri olokuba omugga Nile guyambye nnyo ensinga Sudan ne Misiri okutwalira wamu mukasera kano eka beko byategeza ku mugga Nile yeri jabera kubayambe gutya sibo tukwaniriza wanoku nsibuko yo mugga Kira nzasenze mukama wange amanya gosebo amanya bampita Kizito Kennedy Francis utani kote atogene Misiri atengole wa mu Uganda nafuna skala unamala A6 yange mu 2006 nemfuna scholarship ogenda okusoma ebyobulimi mu Egypt bwe maze emyaka ejuwera bwe namaliza emyaka gyange gya undergraduate ne nfuna omukisa kubanga nali nsomye bulungi ne bampa masters we basomera wona wona gwali omanyomo esibuko yo muganairo wawe eri kubanga ndi mu Uganda ensibuko yo mugona linchi manyi yo mugana linchi manyi nti eva Uganda kati omugaguno pitinga ne Ethiopia rakupo gwafe go flowing all the time cyo twa kibagamba nje sibuko ya feriero naye nga amazi agasinga gava Ethiopia kakati guno kuyambe kutia ensi ya Egypt nga byo manyi gwali aberayo singo omugaguno de gwali te gugenda Misiri ensi bandi bade te bayina kya kulya kubanga icyo kulya kyona kyona kibalimeri amazi bakosaga veno bafukirira ebimuli engudo zona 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 amazi gaveno atinze wentunu ya kunkozesa yabo ya amazi batusinga kubanga fetu gaina ate boti tibakolachi tibagaina naye ate basinga kugafunamu okay ugambye amanyani amanya bampita Kizito Kennedy France okay. Wewe nyomukulu Kizito Kennedy wano wetuli olwaleero mugga guno Kira oba Nile weyasinziira wano wenyini ku nnyanja Nalubaale gite Victoria wano wenyini weyimirira n'alangirira ensibuko yaagwo guno mugga ogwa Kira nga asinziira wano ku luuyi oba oludda olwa disitulikiti ey'Ebuikwe eyasalwa ku mukono gye buvuddeko nga bwe twakutegeezezza nga tumaze okutuuka eno ne bannaffe bamagulu meeru abazze okukakasa ddala nti neno y'ensibuko y'omugga Kira amateeka g'osooka okugondera nga onofuna ekituufu bw'otuuka wano abakulira wano bakutegeeza nti nno okutuuka eddala wennyini nnyini ewali ensulo zino ojja kugyamu engatto otambule mpola mpola n'abakulu abakulira ekifo kino olwo bakutambuza ne bakutuusa wano ku kifo kyennyini nnyini ewazimbibwa ekintu nga kino ekikulaga nti eno y'ensibuko y'omugga Kira wano wali source of River Nile ensibuko y'omugga Kira nga River Nile is a fault guided river the point gye tulimu waliwo ensolo esooka a separating the lake from the river there are no other springs in Lake Victoria because it's a dam no up to lake springs are only found along River Nile this very point waliwo amazi the 70% of the river's water is contributed from Lake Victoria. Like that point, boiling waters, Galingaga boil, and it's a natural spring water separating the two water bodies. The outlet waters from the lake are not crossing through that point just because there is pressure from down, they are forced to rotate like that. Ndozolaba at a great current, Kubanga the lake is on a higher altitude than the land of Uganda, and then the river is steep sliding. Eno jebaita sosirwa kubanga yensulo esoka eyaula omugga ku nyanja enyanja yote lina nsulo kubanga ere damni wapt is like a depression rather a trough or a basin in shape only fed by several rivers naye ate omugga Kira gwo gujamu ate gwe mugga gwoka ogujja amazi mu nyanja eno yensulo esoka ate 70% amazi gomugga gava mu Lake Victoria kale wanu ku point jo tuliko lake we gabanira nomugga kati ate waliwo ensulo ensulo eno jenabagambie elina pressure okuva wansi kati at a great current amazi gali forced from the lake into the river kubanga the river is steep sliding ate neera tega crossing through this point kubanga waliwo pressure yo eyensulo ezo kuva wansi ngao kati amazi gali nga agafuguta like boiling waters nainga dia natural spring waters eyo ye point jebata ndiko calculating ila kode 4000 miles era wali waliwo like a concrete stone shaped like a pyramid yoboli kujiraba mulimo omutalimbwa au John Speakway ya markinga 0 mile mulukumi 1862 nebyo nabenanga sinaba bigenda ko ibikwatagana ne Nile katusoke tumulemo katono nnyo noluvanyuma tugenda kubanga tukomawo